atagunywedde tabinuka. Zinaabala teziranda kugenda ggobe. Zikulaga emirimu atunda migavu. Twalyanga mbidde omanyirawo nti oyo namukago. Njagala ojjukirenga nti munnaye Sserusambo lwa nnyoko lukinnimbiramu akyaliwo. Ng'ate naffe munnaye tukyabirokereza wano. Kirungi otweyagaliremu. Eno ye 9.4 Dembe FM program Buganda gye twasubwa. Tuli abalasangeye ababiri Solomon Kaweesa ne Musisi Bosa Munnabusiro Saabakootaanyi. Munnange ekitembe gye kiwunzikira n'enfuluuta gye ziggweera. Ffe bino twabigunjukira ng'omweso gw'okugerengejja. Anti era bagamba nti asuukunda ensiramu era yaziyiwa. Munywanyi embuga yagibugiriza dda. Ng'oli anaakuwa omuzinya mmese era bw'atalinda benda n'okuwandagaza biwulungujju mu nyweza miziiza. Kyekyo njagala ataalyoka adde wano atubuulire nti ddala ye yeewuuyo olwo nno tulyoke tukenne enkulenge embooge anti baginoga kibbo yo nedda muganda. Era munywanyi sebo okakubye mu nkatufu kukongera kumwa. Era oyongeredde ddala okukakasa nti wamma amasavu si mugabano ng'ow'amaanyi aganyaze. Naye ennyindo teziva bweru nga magujja awulidde ey'amasavu. Kale kiki nyinza okulebera nga kigulumusu mukadde nga kano? Kulebera si kugwa bajjajjaffe baagera ate omusajja amemera. Era omusajja awaza mu mbeera eyo nno siyinza kwesikulira kikunju ng'ow'olukuku wali enjovu oba okwemalamalanga embwa egoba enjovu nti enegiyinza. Bassebo ne banyabo tuzzeewo wano tuguse mu lyaffe eddemezi newankubadde abulira waalya ekyemisana ate twongereze ku lukulu kubanga ekyamazima akasugga kagoba kisambu ate gye gaali gakulukutidde era gye gadda. Bassebo ne banyabo si wankawanka ng'alina eryazi n'essebintu ate ebigambo maluma tegagwa mu kamwa bye twabawa luli byali birala na bino birala kubanga oguggwa teguba muka. Ate munnange musolo gwa nsosolooza olyako bino ebigambo bituwoomera buwoomezi bwe tutuuka wano wamma tunojjola bunojjozi okufaananako mutembyanju oba oli gwe bagamba omusajja mukulu ow'eŋŋembe bwanojjola obugolima obw'omu lubango. Tuzze ate tubaweerere mu kitabo kyaffe nketta mu bizinga nga bulijjo. Mwetimba bujumbi taweerera omuttanse mulowooza ku bukukumbo naffe twagunjukira guno. Weewaawo ebigambo byebyo kyekyo ddala byamutumya akawandula bigambo. Weewaawo ate olwaleero ndabyo nyongeddeko nerya Saabakootaanyi. Era naye mukulu Salute wali ng'anyeenya omutwe naga abasajja bano nga bannakizinga ensonga tuba twagitegedde dda. Kituufu ddala abalungi abatuwuliriza